Zenudi ni ntego kutusako programu eno nga nkuleste delero musawo gwe tumanyi fena abali bamugoberera mu mwaka guli ayingide 2019 ye Helen Gaggawala. Helen muna Uganda asanyusa okula babuze ko balamusiza nyo mina abantu TV amanya ze musawo Helen Gaggawala nga mva ku Bigi Habo and Nutritional Clinics. Bigi tuli kajansi tuliranye Stanbic Bank eye kajansi obabo otuke e kajansi tuli chemanga wa police opposite police ye kajansi ate okulirana Stanbic Bank au Bigi obogiraba Bigi Habo ne Masaka jeri e Masaka tuli munyendo munyendo tuli chemanga wa Chero Chitovu Bigi ne mitiana je tuli ko Nakasero Road. Okay. Echenja ule chilo nti Masaka mbeera yobuli lwakuna emitiana lwakubiri ekajjansi ze nako zisigadde osobola okunsangawo. Okay. Naffe tusanyusa okukula wano wano obeerawo buli lwakubiri olwokubiri mu mwezi sube kiri. Okay. Kumacha tutandika sawa satu paka sawa nya. So tugoberere nga Monday to Friday sawa satu paka sawa nya ez'okumacha tuwane programu eno yatukyogereko ku nsonga ez'enjawulo. Leero omukyalo ono gwe ndeese Helen Gaggawala. Abamanyi tumumanyi nnyo mu buyiso buno bwe bafumita ku muntu nga bungi bwayita akupankisha oba kipankisha mwatwalira mu kapingi masaji fire therapy n'ebirala bingi nnyo bye tugenda okutunuulira olunaku olwaleero ate twongere okubitegeera mu kubitegeera omanye nti okay kino basobola okukimponya nga bakozi bwe bati ne bwe bati bingi nnyo waliwo omulabi waffe asoose okutulaba leero ku Bukedde TV. Nao kulaba. Yandiyagadde okumanya akupankicha chichi. Ngatana manya akupankicha chichi. Mwena abanda bakubukedde TV. Musoke mumanye Bigi tukola chi. Umbrella ya Habo ya twambala. Ebigendererwa bya Bigi bilala ne bibula. Bigi kibiina kya nakyewa. Kye nagambye I can see like NGO. Tulina amasomero. Aga primary, okuva ku nursery paka P7. Bigi, tuina skills training, tuigiriza abantu okukola emirimu egy'enjawulo egy'emikono. Then Bigi, tuigiriza abantu okulima mu ngeri eri organic, mu ngeri ey'obutonde, kukola eddagala eritta obuwuka, okukola ebijimusa. Then Bigi, tuline mu Habo. Bigi, tuempoweringa n'abakyala. Bibi bintu bitano aba Bigi bye tukola. Okay. Na yewe wao njagenda nga nambulula chimu kuchimu. Tujagenda ku Habo tugende ku bakyala ne masomero ku baba na kati bali mu holiday. Wow. Tulabe muntu ayinza isomero eri kati ngeri ya Bigi. Chances cheziliyo. Birungi kye biri okusomera mu Bigi. Nzize ku kibuzo kyange. Omulabi wange still. Akupankicha bachi pankicha chechi. Wetuda mu bujjanjabi ku Bigi, acupuncture is a natural treatment. Bujjanjabi bwa butonde. Obujjanjabi buno bwa acupuncture bwajada nga fenna nga nange mwendi mwena bali ku nsinga temunnazaalibwa. Myaka nga bitaano emabega. Nga acupuncture obujjanjabi obwo we buli. Ekyo kigambo kya Luzungu. Wetukikyusa mu Luganda kwe kulumika. Endwadde da bajjajjaffe baalumikanga endwadde. Nga badira wali obulwadde ne batekawo eddagala ne bajjawo obulumi we buli. So ffe ku Bigi tukola acupuncture bujjanjabi bwa kichina nje twagenda busomera tukozesa buyiso obw'ekichina obuyiso bwe babuyita acupuncture needles buba butini busirikitu bulinga obuwuzi obuyiso obwo tubuteeka mu skin power obutuli bw'omubiri obwabo tubuteeka mu butuli bw'omubiri obutuli bw'omubiri buno entuyo mweziyita entuyo yanye mweziyita bwebayita bwe butuli bw'omubiri yajja kulowooza kituli kya ddala ebigambo ebimu biba bizibu nnyo okuvunula mu Luganda naye nga mu Luzungu tubuketa mu skin power acupuncture needles ezo mwe tuziteeka tumanye engeri gye tuziteekamu buyiso obwo ddala tebuluma kubamba agambye it's a natural treatment bujjanjabi bwa butonde so tebuluma tebulina side effect tebukukosa tubuteeka tuli bw'omubiri ne buba nga tebuluma tebuzimba tebuleeta musaayi
obuyisa bwe tubuteekawo kisinziira wa we tujanjaba wa awaluma okay bwe tuba nga mavivi ge gakuluma awo we tuteeka kati tutunuulire ngono tutwale kesi ono gwe tulaba ono kati ono ye yali abadde ki oyo amavivi ge gaali gamuluma ng'asanyalala n'obugere yes kati awo tuba tukola ku puncture obwo bumulaba ku bukedde TV saawa ezo bwe tugenda okuteeka ku mukyalo oyo by the way nzimbu muteekako obwe ba ku puncture needles nganda tebumulume tebuluma singa buluma yandibadde yenyeenya asamba ekigere alwanagana okulu n'oludini kizibu nnyo ogamba omuntu tutewenye nganda amuteeka mu makkati ng'ebigere kyala kisajja nakiri awo awali kyala kisajja wetadde akayiso awo we tutira peini mu mubiri naffe tuyina peini kira yaffe wakupankcha awo wakati w'ekigere kisajja n'ekyo ekigere ekiddako wetuteekawo obuyiso omuntu aba tawulira bulumi kubanga tukusikamu peini yonna mu mubiri kati wetuba tunakola akupankcha tusooka kujjamu obulumi bwonna mu mubiri wetuka tutandika okukolako akupankcha kati awo ekyo kyemwali mukola njagala kumanya bwe kiwonya akupankcha bujjanjabi bwa kichina nange gye nagenda ne mbusoma nga nzijanjabisa buyiso obwo obuyiso obwo mbukozesa okujjanjaba endwadde ez'enjawulo kati oyo mukyalo oyo maggulu ge gaali gamuluma naddala amaviivi n'okusanyalala obugere wansi kati bweteekamu obwo obuyiso bwa kupankcha busikamu obulumi then omala okugyamu obulumi tuyina n'engeri endala gye tukozesa ne tulaba amaviivi go gaabaaki abantu abamu baalumwa amagulu nga bubebenu bwe buggweredde akabebenu kagatta gumba ku gumba abantu abamu baalumwa amagulu olw'okuba magumba gatandise okugonda kalisha mwagwamu abamu babena obuka obalya amagumba buli omu alina ensonga ye yes abamu baalumwa amagumba okuba amagumba gaseseetuse so buli omu alina ensonga ye mulomu ennyingo naye nga mu bufunze nti tukozesa obuyiso obw'ekichina okujjanjaba ennyingo ez'enjawulo ziri mu omuntu ate buno obuyiso tubukozesa n'okugyamu okusanyalala kuba tuzibukula ebinywa tubiteeka mu binywa ne tuzibukula omusaayi ne gugenda kati alaba bukedde TV yeebuuza nti owo obuyiso bwe tulaba kuba ne ku kigere kukwotereddeko ddala obwo busanyalala obugere obwo kati awo bwe nteekako obuyiso obwo mba nsikamu amasanyalaze mazibukula emisuwa okusanyalala ku gwemu era oba obuyiso bujjanjaba layika oba wejjanjabisiza kupankisha osambyasambyako owona mangu okay. Kati bwe obuyiso bulimu eddagala bwo bwennyini kuba bwe bukubamu eddagala mu mubiri sinnakitegeera bwo bwondaba bungi bulala tuteekako bungi oba tebuluma ate yenzijanjaba yaabwe tosobola kukozesa kamu buno obuyiso tebuluma nga zino empisa endala kubanga kyesuubira nteebereza nti ali ku TV kasaana n'agamba nga bungi nga bulayika there's no pain for sure akupankisha taluma just tuomulaba otya okubeeramu eddagala bulimu eddagala tono nnyo naye nga naffe twongerezaako waliwo kye tuyisa ku buyiso obwo eddagala lye tuyisaako lire erimu ne lisobola okukola amangu bakiyita moxa then moxa tetuyisa ku buli muntu kisinziira ani ajeetaaga ddi moxa liba ddagala liringa american cigarette yeno moxa eyo kaping wetuba tukapinga kukapinga kwe kulumikira ddala kwe kujjamu obulumi kati awo wetutadde akagiraasi ako tuteekako omuliro bwe tutyo nkoli yo twagisoma china ne tuvuunikako akagiraasi akaliro kati nekakolakira nekanuunamu obulumi kati obulumi bwonna bugenda kwekuŋŋanyiza mu kagiraasi ako ke tuvuunise kuba ku mubiri tusoose kuteekako ddagala kati kali mu kunuunamu kati ekyeti mu kuyisaako kye bayita moxa moxa ddagala kati moxa erimu eddagala kati moxa eyo tugiyisa ku buli kayiso ogwo omukka ogwo ogunyooka gwe guwongera okusitimulating akupankcha needles ezo okuyingiza mangu eddagala munda okay yes. Kati awo saawa zeyo omukyala awulira bulungi nnyo nnyo era anaagenda okuvaawo ng'agamba bannange nga nninga awonye weewaawo towona kikumi kikumi at least ovaawo nga 70% olinamu enjawulo ey'amaanyi naye awo tavaawo ng'azimbye ezimbye obuyiso nga bungi tazimba talumwa
tebuleta musayi ku acupuncture obujjanjabi obuli nacho tebukosa bulamu bwa muntu tebulina side effect kubanga kulya vandirwa ti walide dodo waluwadde yes obujjanjabi bwa acupuncture bulungi nnyo kati kino kiki osigako kati awo obuyisombujjako katumala obujjako nensiiga woka dagala lime like singa ba afunye infection obutasiibwa mubiri n'ebirala yes. Okay. Kati obadde ogamba ayinza obutawonerawo kati ng'oyo w'amagulu amavivi bigere bisanyaladde vivi gamuluma kimutwalira bbanga ky'okuwona obulwadde bubeera mu stages yes omulwadde wabanga si muyinyo wiiki ssatu aba awonye amagulu agamuluma wabanga muyinyo myezi ebiri obulwadde buli mu stages waliwo abaakalwala waliwo abaalwala edda batakasobola yadde okuyimirira so kati kizibu okugamba nti buliomo awolera ku stage so ngambi wakati wa wiki 3 ne miezi 2 nga ngoma we mirundi emeka tugeze ndi muyinyo once in a week mu wiki buli wiki jawe mirundi gumo kumala miezi 2 yes okay obujanja bwa acupuncture kubiriza buli na Uganda nga bine chikuluma chikuluddeko obujjanjabi obuyinza okuyamba n'osambyasambyako n'owona mangu bujjanjabi bwa kichina bawuyita acupuncture bukolebwa ku bigi buli awali branch ya bigi acupuncture takes place but ku lunaku lwemba ndiwo ku branch eyo at that particular time kati ndaba ontutte ku lubuto ate ono musajja gwe ndaba acupuncture ono wali tubadde ku magulu omujja ndaba kuke ennyingo z'omu magulu kati acupuncture ono tumukozesa ne ku baami abateesobola mbuulira awo njagalawo nnyo abaami abateesobola tumukozesa ku baami abateesobola ng'abaami obuyiso tubuteeka ku lubuto tebuluma kati omwami oyo yalina ebizibu bisatu first of all yali teyeesobola ng'omusajja mu nsonga z'ekisenge yes ate nga n'okuzaala tazaala enkwaso zaali teziwera then nga alina ne ulcers okay kati awaluma wetuteeka needles ezo kati tuteeka obuyiso obwo ku lubuto nga bulaba ndi mumuteekako kati anaagenda okuvaawo ate ku ky'abaami kyo at least ekyo tekiringa nti buli wiiki bbiri buli ddi is immediate effect ku baami kikyotegeeza abateesobola anti nno ngamba buteesobola kyenga okuba ogaa alina alusaazi oyinza okuboga ba abaami bwe ziba alusaazi bo bawonerawo buteesobola ogambye kati tutemeeteme ekimu omwami ateesobola mu kisenge mumujjanjaba mutya nga bwe tuli mu kujjanjaba omwami yo tudira ku punction dozi tuziteeka ku kabuto buto wansi w'ekkundi obuyiso bwa ku punction bwe tubuteeka ne tuzibukula ebinywa omwami abadde teyeesobola ebinywa nebita okay amaanyi ne tuga boostinga tugenda okumala okumujjanjaba agenda okuddayo ewuwengeekera agamba bannange nno nawonye kandabe n'enkya bwe naabeera nga n'ekikeera alaba ali bulungi nabadde nzisa omuntu obuyiso buno ku baami bukola ate buli faster ate nga buli nacho engeri gy'okyogeramu olinga ngamba omwami nsindikanjake olinga agamba nti wajja leero ewuwo n'omuteerako obuyiso obwo enkeera ayakirawo kyotegeeza kyekintu ky'okola nga teweesise okisiba nako why not kuba gwe mulimu gwange ate nabisomerera ate mbyesiga mbikola mbyekakasa omwami nga teyeesobola kati omwami oyo eddoozi eba yenkanaki gye tuba tubala okubanga agenda kuba ayakirawo tumukolako omulundi gumu gwegutu kiba kiwedde tekiriko bano abaddoozi n'oludini babadde bannyingo sizibwa okujjanjaba omulwadde w'amagulu n'agamba leero mponye forever kati olina ky'otandaze ondaze obuyiso obuteeka wansi wa kabutobuto oba ku kabutobuto tolina walalawo obuteeka ku maanyi tubuteeka wansi wa kabutobuto tuzibukula ebinywa mumwongeramuku ku kicupa kyanywanywanywakaawo kisinziira
Bwaba akyetaaga ayinza okuba ng'amaanyi gakendedde olw'okuba alina sukaali, alina pressure, alina obuzibu obulala. Bwe buba nga kyetaagisa, tumuwaayo ku ddagala. Oba tekyetaagisa, tukole ekyo kyokka. N'agenda. N'agenda. Omulundi gumu. Omulundi gumu. Sente ziri mmeka awo? Nagambye ekya okujjanjaba buli omu ayina okusinziira ku bulwadde bwe bupima so tosobola kipimira wano lumu nkutegedde bulungi nnyo ng'oyinza okuba nga wavaako ku mpewo mwaka mulamba yes gamaze omwaka mulamba taliiwo n'obaawo oyagala okwongeramu obwongezi so kisinziira okay ndowooza naawe ali ku Bukedde TV otambula naffe ensonga ozuwulira bulungi nnyina mukyala Helen Gaggawala okuva ku Big Haban Nutrition Clinic ekitebe kiri wali Kajjansi okulira opposite police ye Kajjansi bw'otunula ekima nga waliwo Stan Big Bank ofiisi yaabwe awo eri olabako ekigambo Big Herbal and Nutrition Clinic yingirawo omanye ebisingawo kati kapingi ono omunnyonnyodde tusose ne tulaba amavivi n'ebigere okusanyalala kati ontutte ku musajja alina alusaazi amaanyi talina bulungi kyekirala ekibadde kyabadde ajjanjaba yalina alusaazi obutazaala n'obuteesobola ng'omusajja kati ku butazaala awo empisa ezo zireeta zireeta magi zireeta kyempisa obuyiso obwa akupankicaenkwaso ne zimultiplyinga tetukozesa buyiso bwokka bwe tumala okozesa obuyiso ekyenkwaso tukozesa ne fire therapy tukozesa n'omuliro kuluta olwo tuteekako towels netuteekako omuliro enkwaso ne tuzistimulatinga fire therapy nabwo bujjanjabi bwa kichina bwe twogera ku fire therapy gw'asobola okugenda ku google osobola okugugolinga ateekemu fire therapy simple kitegeeza ki fire therapy genda ku website yaffe www.biguganda.com era ojja kulaba fire therapy www emirundi esatu oteekawo doti then bigi oteka mu small letters Big Uganda kiba kigambo kimu Big Uganda small letters ngo kigase Big Uganda .com ojja kusobola okulaba bye tukola ne fire therapy kyekini akupuncture kati nza atasobodde genda yo era n'obikula nti fire therapy is a Chinese treatment fire therapy tumukozesa okujjanjaba endwadde ziri chronic kagambe ez'olukonguva ezaagaana okuwona oba ezaalemerako kati ng'ebintu ebyo ebyenkwaso bye tuliko bwe tumala okuteekako buli obuyiso bwa kupankisa nidoozi tawuz ezo tuteeka tawuz ku lubuto ne tuyiwako habo kisinziira kiki kyenzijanjaba nina dragoni gyenkuba okusinziira obulwadde bwe ndi mu kujjanjaba alusaazi oba nkwaso oba bizimba mu lubuto yeno dragoni gy'oli mu kuba kati gye ndaba eno yes nina dragoni gyenkuba oyize ezo tetumala gaziteekako era kizibu omuntu ogamba nti aize fire therapy nga tayisi it takes time myaka nga musanvu kubanga buli bulwadde bulina engeri gy'oyiwako eddagala bulina dragoni yaabwo after that tukozesa lighter ne tukuma omuliro guba muliro gwennyini era gusobola okwokya gwokya omulwadde obanza agutaddeko singa ogukwatako if you misbehave nekati omusajja tajja lubuto awo tajja lubuto singa abadde ajja singa yadduse dda singa yakaabye dda singa eddwaliro lyakyankalanye dda fire therapy is also a natural treatment kuba nabagambye mu ntandikwa nti obujjanjabi obulinakyo tebuluma tebulina side effect tebuhaminga mulwadde yadde kuba ikizi nakyo kati talumwa yadde n'akamuwa buli anyumirwa yali ajjanjabwaki oyo kati nkwaso nga tazaala amagi tegali bulungi faya tumujjanja bisaba mina abakyala okay kati awo wamutadde ndi mukumulaba ndaba kati ojja oteekako mu layers bw'ojjako tawule esooka bw'ogenda ku yookubiri Nurudini oli very sensitive kyenkwagalako twe tuteekako tawu ssatu ku mubiri ne tuyoka tudrawinga dragon waliwo gye tuyita fire one tukuma emirundi esatu tujjako ne tujjako tawulo mujja muzitoolako tukola fire two kakati ate omuliro guba gwaka nze nsobola okumanya nti ono mulwadde awonye oba tannawona oba munyinnyo omanyi kwanze ndaba obulimi bw'omuliro okusinziira dragoni gye nakubye yes
era ne bojja ku bidding olimba nti tewe sobola nze solo gama tine oba dolimba eh hey. Oli bulungi okacho oko olabotya ndaba obulimi bw'omuliro ngabula ganti oli mulamu cho gambo omuliro guvayo kusinzira ku reaction y'omubiri nje tukuba yowonye ndwadde ngomuliro go gwaka kugenda awali bulwadde raises omuliro kati okubanga tezigenda yumanya nti obadde mulamu obadde yagala kola research bakunoonyereza bwebityo ninga nsobola okumanya nti ono mulwadde si magic kusoma nti bya magic byali bya kulimba jebiri ono temu mocheza yenna fire therapy oyo tumujjanjabisa endwadde ezili chronic oba ez'amaanyi kati oyo mugongo gwali gwafuka omugongo ngomugongo gumuluma okuva ku nsingo paka akabina we kakoma atenga n'ebisambi a complaining ati bimuluma mugongo gwe gwali gwasesetuka ina prolapse disc ngomugongo magumba geweta so kye tukola bache enkola drawing a dragons okusinzira ki ekimuluma ndoza singoba de note mukumanya otero okwetegereza wali wena sauce sibwe nkoze katumala okuyiwako herbal oils ezo nga nkoze sa lighter jukira anti lighter ekuma muliro kuba muliro gwaka nenga gwe omulwadde tegukwocha kati omukyalo oyo awulira bulungi awulira bugu mwedungi erinacho era abatayagala nakuvaawaawo iya mangu ago badde ekyanyumirwa okay amagumba ago tugateeka ku fire tumala ne tugwa masaji nga ne tugazaayo ate fire therapy ejamu n'obulumi ayamba nnyo ku magumba agafunye infection waliwo amagumba agalibwa obuwuka ngatandika okuvunda gokka fire eyambawo nnyo kubanga fire eno omuliro guno we gwaka gugenda ne destroying buli obuwuka obuli mu kuli omuntu amagumba so nurudini ku bigi tujanja biso omuliro nenga kyenkakasant abanda bakokede tv nti fire therapy awonya bulungi ajanja bulungi it is not magic kubanze kenyine nzikiriza mu yesu kristo sikiriza mu magic sikiriza mu dogo sina strings attached ko habo oba ko mu business yango bamubulamu bwange si magic but it is real research chobola bambagame mugegezee ko kugugulinga mu abasobola ogugulinge fire therapy it is real treatment malwali amalala nge China jenalaga bagakosa openly mu big hospitals ngano ngambi mulago nsambia mengo sanga na abafayi nabo je bali abahabu okay so obo bujanjabi bukolebwa ku bigi buli nache ramba kubiriza anti singo bo ino bulado bukuluma ngolaba bulemeddeko kati oyogambi yali alumwa amagumba okuva ku musingo paka ku bisambi nga ne bisambi byenyine agamba bimuluma atenga asanyalala kati ekimuntu alira banga kingo oyo kubaula kirabika yali alumiddwe banga nyo abantu basingo tuletera kubigi baba balwalide banga dene nabagezeza gezeza ko buli wantu banku bila wano nurudini omukyala gwa badde naye okay waluambuza nti okay mukyala ayogedde tusaba ku namba za bigi tumanye nti okay singa bangize ogula osameka kyo nacho tukitegeere tulagirire bulungi ekajansi wenyini otuwene ku namba za simu za bigi yes Bigi ekajansi tuliche manga wa polisi toyinza kubula polisi ekajansi eliyemu then opposite is also one position we are opposite the police of ekajansi next to Stanbic Bank awosanga bigi tujanja bisa nacho treatments obujanja byo obutonde obujanja byo buli nacho enamba yesimo ili 0772 0 musanvu musanvu bidio ya bigi anamu munana nera anamu munana odemo andika anamu munana chinana mu bidi osembeyo chinana mu bidi eyo namba ya bigi yes jide mugumu 0772 48 nera 48 again 82 tuina ne ya Airtel 0705 in number ya Airtel yes 0705 yes 48 nera 48 again 82
82 namba zezimu okola buko 0772 oba 070 070 0705 0705 yes 48 nera 48 82 nkoyanziza mchala Helen Gagawalo kuva ku Big Urban Nutrition Clinic ya Kajansi ngenda kuumulira munno wano.